Aketala akali ku Lutikko Lubaga kakakasa nti ebula ssaawa mbale akadde mulindwa ak'okutuuza Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala omujja Paul Ssemogerere katuuke. Wetutuukiddeyo olwaleero tusanze omulimu gw'okuyoyota Ekeleziya gugenda mu maaso. Ku mabbali n'okusiiga ekikomera langi nako kubadde kugenda mu maaso. Emirimu gino gibadde gikolebwa wakati mu bbendera za Ekeleziya n'ez'eggwanga ezibadde zitimbiddwa ku madaala ne mu luggya lwa Ekeleziya. N'ab'ebyokwerinda abatonotono nabo babaddewo. Abakulu okuva mu Ekeleziya nga bakulembeddwamu Chancellor Father Pius Malisentumbwe batubuulidde nti emikolo gy'okutuuza Ssaabasumba omuggya gigenda kutandika n'okumunona okuva mu ssaza ly'e Kasana Luweero. Agenda kuva mu dayisisi gy'alimu nga Bishop waayo eya Kasana Luweero atuuke ku kitundu kyaffe ekyo ky'omugga Lumansi ewali ensalo ya Kampala dayisisi ne Luweero dayisisi. Abakulu beeri bajja kumuleeta bamutuusaawo. Ate ffe abanaabavudde eno mu convoy tusobole okumufuna ate tusobole okujja e Lubaga. Ng'amaze okuweebwa bannakampala mu butongole ajja kuleetebwa mu luseregende lw'emmotoka okutuuka ku Lutikko e Lubaga. Waakiri tubeerewo ssaawa nga ssatu omukulu asobole okwetegeka ate asobole ogenda mu Ekeleziya omubaka wa Papa Luigi Bianco asobole okukola omukolo ogw'okumutuuza ate yakulembere misa eyokwebaza. Oluvannyuma lwa misa Ssaabasumba Ssemogerere ajja kusembeza abagenyi be ku kijjulo eky'enjawulo olw'ekirwadde kya COVID-19 abagenyi abayite bokka be bagenda okwetaba ku mukolo guno. Father Male era atubuulidde amakulu agali emabega w'olunaku lwa 25 olwalondeddwa okutuulizaako Ssemogerere. Kubanga olunaku luno lwa 25 mu Ekeleziya tukuza okukyuka kwa Pawulo oyo eyali Sawulo n'afuuka Paulo. Nakulu nga Klezia ne bannabakkiriza mu Kristu naku lukulu nnyo nayagamba nti kajje mu ssaza lyaffe lino ku lunaku olwo. Ono era atangaziza ne ku nteekateeka z'okuziba eddibu erinaalekerwa mu ssaza ly'e Kasana Luweero. Waliwo olukiiko olwo olwabibuuzibwako oluusi beerondamu omuntu era Papa ng'abawadde ekyokukola omuntu agire ng'abeerawo nga interim oba Papa yennyini okuva eri n'abeerako gw'agamba nti gwesigala ng'olambika abantu abo. Byo eby'entambula ku nguudo eziriraanye Ekeleziya eno bigenda kutaataaganyizibwamu. Eri abagenyi abayitiddwa, poliisi erambuludde ku nguudo ze bagenda okukozesa. Abalina blue sticker yaffe eno mujja kuyita ku Stensela Road. Stensela Road lwe luguudo olwo oluva wansi wali ku Kabuusu roundabout ne lukwambusa ku Ekeleziya. Abalina kaadi eno emyufu ba VIPs. Mujja kuyita ku Lubaga Road. Abala fenna abajja no parking nga tolina stickers n'ebbiri tugenda ku parking abali ku Uganda Matters High School mu kisaawe kyabwe ekinene ekiri awo. N'abantu abanaaba baagala okutuuka ku ddwaliro ly'e Lubaga balungamiziddwa. Tujja kukozesa geeti yaffe eri ey'ekyemmanga ku Mutesa One Road eyi ku Maternity Gate. Awo wonna bagenda kufuna services. Health services mu Lubaga Hospital wetujja okuyitira mu kaseera kano ng'omukolo gugenda maaso. Bishop Paul Ssemogerere agenda kudda mu bigere bye yali Ssaabasumba w'essaza lya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga yafanga 3 April omwaka oguwedde. Joyce Nakato, NTV, Akawungeezi.